Baliraanwa baffe ab'e Kenya tubasabira mu kaseera kano ak'ebizibu nga bafiiriddwa omuduumizi w'eggye mu akisidenti ey'ennyonyi. Katonda agumye emitima gyabwe. Bannakenya, Bannayuganda abagendayo okukola ssente, Katonda abatemera ekkubo, ssente muzikole. Tusabira pulezidenti wa Kenya ne mukyala we. Katonda nga bwali omulamu abakolere, abagumye emitima olw'okufiirwa mukwano gwammwe ate omudumizi w'amagye ga Kenya, Dr. William Ruto n'omukyala pulezidenti wa Kenya ne famire yonna n'amagye gonna ne poliisi yonna, ebitongole byonna ebikuuma ddembe, eggwanga lyonna erya Kenya tuliteeka mu mikono gya Katonda okuyita mu kaseera akazibu bwe kati, era nga tusabira aba famire ey'omugenzi n'abagenzi abalala, Katonda abagumye. Abagenzi baweereza ebbanga lyabwe ne balimaliriza, bamaliriza race ey'ensi. Tusaba basigaddewo Mukama abagumye, wabeerewo obujulizi ku muliraano e Kenya.